olunaku olukyabukedde famiri yakubeera mubendi mumutegeeragana n'abadde protective finance facility ekitongole kitakawanira abantu okufuna obwenkanya muno abantu bwe bagenda okubuuliriza bakwatibwako okuli abakuumaddemi ku nsonga ez'amateeka nga byakuweereza butereevu bukedde tv naye bukedde bwe muba muvuddeyo ne muleeta omudaala emubende tweyanze nnyo tweyanze kubanga tulina abantu bangi balina ssente nnyingi naye tebamanyi mateeka abantu benjala bategeeza nti balinda kimu olunaku lutuuke batusa eddoboozi lyabwe batwetera owa pulizoni batwetera owa poliisi twe kye tusinza okwesunga abapoliisi baadde batukolako ebikolobero bingi naddala nze nyinayo omusajja bamuyita bongomini mazima yamenya enju yange kyenkaba kubanga katife wano tukidanye wano bako poliisi naye manga awo batubba njagala baleeta omulamuzi mubuuze lwaki abafiri bangi nnyo ku kkooti oba ogenze kweyiya kunoonya kakomando oba ogenze kulya abakozi kakomando ne bakuyoola saawa mwenda gwa misana neweebuuza nti esaawa zine mwenda ez'emisana tukole saawa mmeka oba tweyiye lunaku ki naye kati bwebanga basazeewo kedde n'esalawo bwetyo ensonga eno okugituusa wansi abantu bajja kufuna enzingani yakubeera ku Simon's Gardens mu biseera ebyoleggulo Masaka Boggoza yakusakidde guli eno ku Lwabukedde TV.